Munaffe bangi tulina obuyinza Mukama Katonda yabutuwa naye tetubukozesa. Oluvannyuma lwa Katonda okutegeera nti Sitaani yali avudde mu ggulu, Katonda yawa omuntu obuyinza obunaamuyambako okuwangula ensi eno, era obuyinza buno buli mu kitabo kya Luka essula ya 10 olunyiriri lwa 19 naye tugenda kutandikira ku lunyiriri olw'16. Awo abayigiriza ba Yesu bwe baali nga bagenza okubuulira enjiri n'abakuutira ebigambo bino nti, abawulira mmwe ng'awulidde nze, era anyooma mmwe ng'anyoomye nze, n'oyo anyooma nze ng'anyoomye Kitange eyantuma. Awo ab'ensanvu ne bakomawo n'essanyu nga bagamba nti, Mukama waffe, ne baddayimooni batuwulira mu linnya lyo. Yesu n'abagamba nti, nalaba Sitaani ng'avudde mu ggulu, ng'okugwa kwe kulinga okumyansa. Laba mbawadde obuyinza okulinnyanga ku misota enjaba ez'obusagwa, amaanyi gonna ag'omulabe, so tewali kintu kinaabakola ng'obubi n'akatono. Naye ekyo temukisanyukira kubanga baddayimooni babawulira, naye musanyuke kubanga amannya gammwe gawandiikiddwa mu ggulu. Munaffe owulidde bulungi nnyo. Yesu yali agamba abayigirizwa be nti yalaba Sitaani ng'ava mu ggulu n'okumyansa okungi. Ekivunulwa nti Yesu yalaba Sitaani ng'asindikibwa okuva mu ggulu, ng'alina amaanyi mangi n'obuyinza bungi, era Mukama bwe yamanya ekyo. Tusomye mu lunyiriri olw'19 tuli mu kitabo kino ekya Luka essula ya 10 olunyiriri lwa 19. Laba mbawadde obuyinza okulinnya ku misota enjaba ez'obusagwa, amaanyi gonna ag'omulabe, so tewali kintu kinaabakola ng'obubi n'akatono. Nti yadde Sitaani yava mu ggulu n'amaanyi mangi, naye ggwe Katonda already yakuwa obuyinza, yakuwa amaanyi. Kale no munaffe tewabaawo maanyi g'ekizikiza gonna gakukankanya, gakutiisa. Newankubadde nga Sitaani yajja n'amaanyi mangi, naye ate ggwe Katonda yakuwa amaanyi mangi, yakuwa obuyinza bungi. Kale tokkiriza maanyi ga Sitaani kukuyuguumya, kukutiisa. Yambalanga amaanyi bulijjo ng'okutte ekitala kino ky'ekigambo kya Katonda, oyambale olumbe amaanyi g'ekizikiza osobole okuwangula, kubanga Mukama yakwambaza amaanyi agasinga aga Sitaani. Naye okusinga byonna, owulidde Mukama bwe yagamba abayigirizwa be bwe yali abatumye ku mishoni okubuulira enjiri, baakomawo nga beewaana. Baali mu kibinja, baali bawerera ddala 7, ne bagamba nti, Mukama waffe, n'emizimu gituwulira. Naye Yesu n'abagamba, ekyo temukisanyukira nnyo, naye musanyuke nti amannya gammwe gawandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu. Kale no munaffe ebyo nga biri bityo, nga tonnayambala maanyi goba mizimu, ye Mukama waffe Yesu Kristo wamukkiriza, amannya go gawandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu, nga tonnakankanya nsi. Bangi ku bannabbi, bangi abasumba bagoba emizimu mu linnya lya Yesu, naye ku lunaku luli Yesu alibeegaana. Kale no munaffe nga tonnabagoba mizimu, kakasa bulungi ti amannya go gawandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu. Yesu omukkiriza, walokoka. Awo nno olyoka ogobe bulungi emizimu nga weewaana, kubanga jjo already ogirinako obuyinza. Amaanyi amabi gonna ogalinako obuyinza, naye sooka okakase ng'erinnya lyo liwandiikiddwa mu kitabo ky'obulamu, nga wayatula Mukama waffe Yesu Kristo n'omukkiriza. Y'ensonga eyo munaffe, beera bulungi.
88.8 CBS FM.